Yakala tutuke
Yeah, President wa Uganda wekumi ya Dako Robert Chagurani Sentamu Buwa atyo amazo kwa addressinga akatundu kawano amazo kwa addressinga abantu be Bugoma kuchizinga che Kalangala then a movinga he's moving agenda ku movinga okusobola okulaba ngate agenda ku step ekitundu kino eno yembera eriwo eranga wanena abadde yakatuukawo nga akadde konna agenda kudda wakupakinga wano nga bwabanyonyodde okusobola okulaba nga akomawo Oli live kudobozi ya Uganda Facebook page de musajja onsubuga Muhammad nga nkuweereza ebigenda bebo boma Mugenyi Eno camera President amazo kwa addressinga era n'abasuubiza okukomawo mu kifo kino abasuubiza okukomawo mu kifo kino eno embeera nga bwe nagambye waliwo ab'ebyokwerinda oyo nakugambye yawa komandi esemba y'ogwolaba oyo omwami oyo oyo omwami Oyo mwami ya wakomandi esembayo oyo musati ataddeko mask ya green ataddeko mask ya green ya wakomandi esembayo oyo musiramu kasubire nti mumulabye bulungi nnyo nja kuba identifying muntu ku muntu nja kuba I like identifying them I will identify them all so that you can know them. Bulis. Gwe tulaba nze bwe mbadduka nakizudde dda. Tolaba oli gwe mpa kamera wanu nenzija ne ttu. Kubanga enzo okulaba wali eringa ejaminga awo. Immediately. Bwe tubeeredda awo netandika. Ali muffe already akutte live. Nze naawe bino nze bye nasooka. Namubuuse dda. Gwe tulaba buli bwe muvaamu nti kamera esigala ebeera steady. Nabagambi bino byajulidde ba generali kati essaawa zino bamaze okuba wa command ndowooza mubalaba bamaze okuba wa command amawulire genyinza okuba wa mekusifu gentegeddeko mu bakwata lives za people power mulimu abayina obusabotaging networks z'abaana
kubanga bagenzo chizula nga mwami Museveni bwana asalako networks bajja kukitegeera nti atidde kubanga already kiraga nti yatidde ali mukutirimbula abantu kwoteeka mu kubabuzaawo n'okubatta nga olunaku lwaleero saawa zibadde mwenda ezeggwanga lya Uganda mu nsi yaffe omwami amanyiddwa nga Coach Zebra atiddwa era nga akubiddwa masasi atiddwa era nga akubiddwa masasi aba ababiri bemulaba beba wa command aba ababiri beba wa command aba abami ababiri bemulaba beba wa command mu mbeera yonna wabula mbagambye embeera ya mirundi ebiri waliwo munda abavubuka aba wa police information police neejimanya omwami oyo nga bw'omulaba n'asobola okulagira abantu be batambule mu style ABCD. So buli movement je tugendako waliwo abali mu kujibuusa abebyo movement naye nja kubamba buusa okutambula wamu namu ani ajaminga gundi yangu mwali mu area mu jaminga sa networks baina bujama okitegedde mwe bali katugenda tandika bad identifying na kubamanya na kubabuuza je batandikira je bava okutandika movinga nabo anga olaba badde njagala yuta omomu nabe network ache ana bwa ntoje de ndo gawa do yeva eh kati olaba kati nzuno kwendi nsembere wali olabe so amawulire gonna muganda wange omulabi w'eddoboozi lya Uganda tuga nabo ne bambola bajeno nabo ne bambala kati twayamba de because kino kye tuliko ndozo olaba buli bwenfuna abasembera kajama nga katandika okujamingsa network buli we bansemberera oba buli we basembera ba supporters abangi nga jama etandika okujaminga nga network ebukako so ndoza mu kitegedde njagadde kuba wa kifaananyi ekifaananyi kulaga oli munnange omu kwabaddaabuuza aliwa oba osuubira yaani ngezezaako kikolera ndowooza mu kirabye immediately bwe nsembedde wali network yaffe neetandika okubeera very poor neetandika okujaminga ebyo byonna biri mukolebwa mu nkukutu naye nabagambye nakomyewo baji bamuyita the return of Nsubuga Muhammad Edoboozi lya Makerere 3 njja kuba wa updates one by one njja kuba wa agesigika agakagwawo n'agagenda mu maaso wekumire ku ddoboozi lya Uganda tulengera enkukuta ez'enjawulo nze njja kuzisoma nti mummanyi nze siti ya biduduma mummanyi embeera zonna Nsubuga nti tati ya biduduma ngenda kubawa amekosifu ngenda kusoka mbaleke nga njira mbaleka ku kamera wanu ate tulizaavinga ebinaaba biddako kale katusigale nga tugenda maaso temuvaako katugende maaso nammwe akanyogoga I'm going to go to the hospital.
Yes, neyanza nyo abanda ba kasika ka kasabotaje akatandisa okutuuka gendi ndoza network amujirabye ngebuka buka oluvanyuma lwosembera wali eringa bwe nabagambye batadde Sisobola gwa zendi stede zendi stede Sharon yera tongalika Oh.
Murindeko. Who else had we selected? The guy from NTV as well. Then they will share videos. They will share. Yeah. So, Editary Network, how do we get our life? We just want to go. And again, I want to go live. What was, I guess, get to TV. Yeah, we're going to see that. Mega candidate, but we're going to see that. To say you're to organizing the festival. To say you're to organizing the festival.